Emimwa. Tude kumimwa. Emimwa ejo. Era nabo bantu ba mirundi ebiri. Mulimu bwe gikolera ne bwe gitakolera. Nyinza gikozesa ntya. Omumwa ate ogwo oguleese wala kubanga omumwa guno gufa emimwa gya mirundi esatu. Waliwo omumwa ogw'okusiibula. Kagudu by kiss. Nkakola nti ako. Akokote kabaako na buzibu okasitula namu. Nejikoonagana. Singa abataleese na nze ndeese. Hati onookomya mu bbanga? Tuusa. Gwe tuusa. Kubanga ayinza okuba nga tayinza kufuna obuzibu ne nyiiga nga ndaba tafuddeeko. Kati nakugambye wali mu kusooka. Nti gwe tusuubira nze kuwulira gwe ky'owulira. Ekyo sooka okiggyewo. Wabula gwe kola ky'owulira okituuse gyekikola gyekikomekereza. Ekyo bw'ona okikola n'oli agenda atuuka ekiseera. Ffe abasajja tukwatibwa nsonyi. Nsonyi. Nkutegeera nkodadi. Nyinza n'obutayogera. Naye nga nkisimba. Nga nze mpulira. Nzira wali ne mukubo ne nzika muli nga obaye nateeka n'akantu kaleese nga kapya. Nze sijja kumuwulira. Kubanga kyama kyo kikukyamudde. Kati gwe ojja kulaba nze kukeera. Era bannaaye abakyala omusajja bw'obanga olina akantu ke wamukoze n'akeera ewaka togeza n'omubuuza nti oba era ng'okomyoma. Kikyamu. Weyaniriza bwaniriza gamba kakute. Kakute. Awo omanya nti kakute. Uncle Daddy omumwa ogusoose tugutegedde. Ogw'okubiri. Waliwo omumwa ogw'okubiri nga gwakusumulula. Ogwo gwo gubeera deep. Gutambula gutya? Gugendera ddala munda. Ogwo gwe kugambye nti mulimu abamu nga bo tebagwagala. Anti, Uncle Daddy toyita nnyo kungulu kubanga mba sitegedde nze alaba omukutu gwaffe. Muluzungu bagiyita deep kissing. Nti when you deep kiss. How do we kiss? Emimwa gino ogiraba giri ebiri. Tovuubiikayo mimwa ebiri. Kwata gumu gumu. Omukyala oba omwami. Anti kati gw'oleeta guno nze nkwata guno. Gw'oba okwata guno nga nkwata guno. Okay. Tekiri necessary nti omwami alina kukwata gwa wansi, omukyala alina kukwata gwa. Kati bw'oba oyagala okuleeta akalimi, kasembeze maaso, kakole kasaako, olulwo n'olwono. Sembeze maaso. Nayo bagiyita kiss. Yes, you are mixing. Kubanga wano yinza okugattawo nga gino gyegasse then munda wano n'oleeta akalimi kano. Sikategedde gatta ndabe. Kati bw'omala okugatta ogugwo n'ogwange gwegasse. Gwenti. Okay. Buno gugasseewo naye tegugenze munda guli kungulu. Oba okulaba? Kati akalimi munda olw'oli n'olwono luleete. Buvaayo. Wanonga mu wakati wanonga gino gyegasse wano. Dagabali, dagabali. Mu gino nga gyegasse wakati wano. Kati. Oleeta mpola mpola. Kalimi ako kalaba kano kata okusitula mu bwoti. N'oni n'asitula mu wano wakola ejiji. Ejiji bagiyita ndoza kye bayita ekisenge. Nti wano waguma. Kati wamala okuguma ne muzannye nfuna engeri gye muzazisaamu ennimi ezo muleme kweyisaamu malusu ago kuba abamu tebagaagala. Kubanga bw'ona okubatikayo obukoosi kaakamwa kalimu amalusu gaako. Waliyo abeekubya ebifaananyi ndaba nga bajje ekintu kiri bwe kityo nga baasamye guno oguli wansi guno oguli waggulu olulimi luvudde bwe lutikati singa mubanga baagalana babiri nga temunywezezza kusiba nga bwe mugambye nti ono asibye n'ono asibye tuleese nga mutadde olulimi ne luvaayo kiri kiti ekyate ekyo anti kati awo kyekugambye nti sooka oyige munnaawo mulimu abatayagala malusu ago kubakoonako kubanga kissing waliwo w'osobola okuba nga okisinze muno naye nga tewali wadde n'eddusu n'erimu lyemuwanyisiganyiza.
ko dadi okimanya eriyo abantu abakisinga bannaabwe ne bazimba n'emimwa ate oluma waaki abatamulumye aba wakisinga okisinze omumwa ne gusimba nedda munange gye bali bayitirira oli ku lutalo olwo lwe bayita olutalo kisingi emimwa gino okugatta buli we gigatta gwe gigatte nga bali mu kantu kaliko sitoga nti onakutta ogwa waggulu onakutta otyo kati ono waba agitwala omumwa guno oba ogutwala buli w'ogukola bw'oti kano oli afuna wakwata kakati Uncle Daddy mpulira nga kyennyinnyonnyola si kyonnyonnyola kakati abasinga emimwa gino giri bwe giti onakutte guno n'onakutte guno buli omu anuuna ontegedde kyentegeeza ekibaleetera okuzimba kunuuna kati enuuna abantu balowooza nti kyekyo kibayita kissing emimwa gino nga gimaze okulosinga gwe kikukulosingisa lips zino oba emimwa kuleeta lulimi lwo duyisa ku lipu y'ono so si kuginuuna gisika kyebayita kissing eyo n'ogiyisa olulimi luno n'oluyisaako kubanga omumwa guno guliko amadaala gano olulimi luno bwe luyitako lwe luleeta ennyonyogeze wano amadaala ogalaba baga gakola okwano ku mubiri guno oba ogalina oba togalina naye kimanye nti ennyonyogeze ziri wano wokka wano tewali walala wewali nga mwekisinga muba mwekisinga ennyonyogeze ziri wano mwenna mwenna mwembi gwe weyiseeka olugalo wano bw'oti ku mumwa ojjawulira ngaotoyagala dduggumizaawo ezo ze bayita ennyonyogeze ziri wano ku mumwa wano kungulu kati buli bw'ogatta omumwa guno ne gwegatta ne guno gwe making assure eno oyisaayo lulimi ku lipu y'ono naye n'ayisa ku lipu yo nogivakuyawansimulalaisakuyawagulu you kiss like this or when you are like this but when you are inside moving munda muno nga mukola ki mutambuza ennimi so temuluma mimwa kununa bwonuuna muno nga omuluma mumwa kuzimba n'okuzimba anti omanyi kyebakola banuuna comments kweziri oku anuuna lanuuna kweganalemera ku gumu nekiguleetera ozimba lanuuna omulala neguzimba kubanga bwona ogulemerako ennyonyogeze zino zigenda kugwawo jjayo empewo ekufuuweko ebbugumu liri bwe linaakoma okubeera nga lingi ennyonyogeze nga ziggwako abaami oba abakyala kumukategedde ogugwe mumwa gwaffe ogwokubiri Uncle Daddy agenda kuba nga atuwa ogwokusatu omumwa ogwokusatu gwe bayita omumwa oguwerekera guwerekera gutya omumwa oguwerekera nakugambye nti tulina patisi zino nze mbala kimu bibiri bisatu owookuna ali wano wakati kati mwenyini mu action mwenyini nga mutuuse kubanga wano bwewavudde wano osimbudde ogwomuwa twalibadde tukusembyayo kubanga twabadde tukomye wano wakati mu mavivi.